Tusinzira ku lifestyle nga bulijjo tukwane Rose Constructions ku 0788 84 7195. Agamba ki? Rose Constructions kola ku bya kuzimba. Then nembuzaako omukyala mukwano gwange, agamba ki? Mami Nalongo, Nalongo Bridals, webale gye okwasaganya emirimu egiri awo mpola mpola ya Nalongo Bridals. Nkakasa bona obuzeemu okuddukanya business zo. Maasa awo nkusabira bijja kutambula bulungi. Kale awo twatuvuddewo kantuukire ku nsonga za Rema Namakula. Rema Namakula y'omu ku bakyala abasinga okubeera ennyo mawulire okuva last year. In fact y'omu ku bakyala trendinga mawulire ga Uganda okuva ensonga za Kenzo lwe zaatandika mpaka lwe zaggwa. Ne bwe zaggwa chapter n'ekyuka, ate emboozi n'efuuka ya kapo ye empya ne mwana mulenzi Dr. Hamza Ssebunya. Naye pandemic eno ya COVID bwe yajja, Rema yagenda asimuka mpola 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 ku map. Okujjako kuwulira ennyimba ze ku TV ne radio nga zikubwa, naye tokyasobola kuwulira kapo ye. Kuba kapo ye naye erekola story ku lwayo, tokyasobola kuwulira kapo ye eya Dr. Hamza Ssebunya ne Rema ng'eri mu mawulire. Abantu beebuuza baddawa? Rema Namakula y'omu ku bayimbi bali tu silent ne mu mbeera eno omwandi badde musuubirira abantu okuva nga gagundika mpadde ya abiri gaago mpadde ya ataano tanaba kubaako ne kyeyakoze maybe kuyamba bawagizi be n'okubaako kya contributing towards okuyamba okulwanyisa pandemic eno. Nero yavaayo ko n'abaako kyayogera, yavaayo awakanya oluyimba oluli mu kutrendinga ng'agamba nti oluyimba olwo si lulwe, lwe mawulire nakola story. So avuddeyo n'okubira omulanga eri abantu n'abagaba bannange akaseera kano nga Rema Namakula agambye nti akakozesa ali mukozesa akaseera kano aka coronavirus okusobola okuwandiika ennyimba empya n'okureflecting obulamu bwe ne boyfriend we. Agambye, "I'm using this period to reflect on my life. I'm also writing new music with the help of my husband. This pandemic has given me an opportunity to know my hubby better." Yeah. I nategeddeko mbaina lubuto lala, by the way. Yeah, uraso kasimanyo lwaita naye nategeddeko nti njaku babulira kabya mtu omubude. Atugame kale mkoesa kasira kana okwongera okumanya bawe. Bawe Dr. Hamza Ssebunya okumutegeera obulungi, okutegeera ensabula gyasabula mu mwaya, okutegeera engeja inamu mukwanu. Kwegamba okutegeera ekinyusi n'okumu extractinga birungi ki Dr. Hamza byalina Rema agezaako kubanga abinyumira mu kaseera kano. Jjuka tekyaliyo show, tekyaliyo ku recordinga, tekyali kukola kinamaga kati mweno kalantini bantu bakola ebintu ebi kulya, kunywa, bwe baba bafumbo kwekuba waya, tewali kirala. Byokka bantu baliko kati kulya, kunywa, bwe baba bafumbo, ekiddaka omukimanyi. Era nabagamba by January mugenda okulaba obwana muganda wange. So Rema Namakula bwati walira gamba nti ali mukuyambibwako Dr. Hamza Ssebunya okuwandika ennyimba. Kati awo Rema wenkugirako engalo, Hamza amanyi okuwandika ennyimba kweri? Singo nga meti Kenzo, kuba Kenzo yawandikanga ennyimba za Rema n'okumudirectinga videos na bichi, naye kati Hamza wabwe. Kale tunawulira final product wenefaanana kubanga Dr. Hamza bango ogenda kuwandikira Rema ennyimba, eniwe ennyimba kuyimba it's a talent. Anyway, tunabirabira eyo kuba kati bwetugamba nti akuyambako simanyi. Simanyi naye yatugambye nti awali. So abanoonya Rema babulidde abagambye ali mu kunyumirwa laavu ya bawe, ali mu kwongera omutegeera, ali mu extractingamu obusimo n'obunyusi, at the same time bali mu kuwandika nnyimba ezinaafuluma nga tuvudde mu pandemic eno. So katubirinde pandemic ng'ewedde tulabe ennyimba ze munaamufulumiza.